Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Haleluya. Mbadde nkyayogera ne wabeera wampise. Leero sijja kuyimba naye oluyimba lwe mbadde mpulira okuyimba lugamba nti singa nalina ebiwawaatiro nandibuse ne mulopera ebinnuma. Amiina. Buli lw'obeera n'ebiwawaatiro, tulina ebiwawaatiro bamikwano bye tusobola okubuuka ne tubuulira Katonda ensonga zaffe era n'azikolako. Amiina. Tetujja kumala budde kubanga bano era ndaba they are close to me. Yeah. Let us just go direct to our evening glory food. Amiina. Katuyingire mu kusaba. Katonda waffe omwesigwa Taata, nkwebaza kubanga oli mulungi, nkwebaza kubanga ofaayo, ondabirira, ondiisa, onywesa. Nkwebaza kubanga omponyeza omutwe Mukama gwe mbadde manyi nti gujja kuwona, naye oli mulungi kubanga gwe musawo asinga abasawo. Weebala olw'ekisa kyo, weebala olw'okwagala kwo, olw'amaanyi go n'obuyinza bwo Mukama. Oli mulungi, mutukuvu w'abatukuvu, ekitiibwa n'etendo nkikuuliza kubanga ofaayo gye ndi. Gulumizibwa, gwe omusumba omulungi. Weebale Mukama, weebale Yesu. Ekitiibwa n'etendo bibyo, weebale era nsazaamu pulaani zonna ez'omubi zireeta okulemesa, zireeta okumpitaayita. Mukama siba obumwa bwabwe, badde ku byabwe Mukama baleme kumpita nga ngenda buulira mubaza nabo ekigambo ekirungi ekigenda obazaamu essuubi akawungeezi kano. Weebale Mukama, weebale Taata. Ekitiibwa n'etendo bibyo nsabye nga mpita mu linnya ery'omulenzi wa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Tugenda soma mu kyawandiikibwa Luuka ensula 8 olunyiriri okutandikira ku 43. Amiina. Bwe tugenda kuba nti tusoma evening glory yaffe, Mukama abawa omukisa mwenna omweteeseteese okubeera nga mulya wamu nange evening food eno. Mmanyi temugenda sigala kyekimu, waliwo kyemugenda okwongerwako. Omusomesa wa lancawa nkwebaza nnyo, weebale. Ogambye kubeera enjiri ebadde eyogera about okubeera nga tutereera, okwesonyiwa buli kimu kyonna kyonna, okubeera nga tutereera mu kubulimu, kubeera nga tetusagansagana, kubeera nga twerekereza byonna bye tubadde tukola, tutereere tuweereze Katonda mu kkubo ettuufu. Amiina. Sooka mbeereko okusheyaringa ennyiriri ezigenda okuba nti tulaba akawungeezi kano. Amiina. Mukama abawa omukisa. Haleluya. Nambye tugenda soma mu Luuka ensuula ey'omunaana olunyiriri lwa 43 mwe tugenda otandikirako. Agamba nti n'omukazi eyali alwadde ekikulukuto ky'omusaayi emyaka 12 eyawanga abasawo ebintu bye byonna n'atayinza kuwonyezebwa muntu yenna. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Olwo olunyiriri olusooka bwe lutyo lugamba olwa 43 lwe tutandikiddeko. Taata tukwebaza olw'ekyawandiikibwa kino nti kigenda tukola bulungi, tekigenda tuleka kyekimu, waliwo gwe kigenda okubeera nga naye kimukolera ng'omukyalo ono we wamukolera. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Omutwe gw'ekigambo guli essuubi. Amiina. Nze bwe ntyo bwe mbikuliddwa. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Nti n'omukyala eyali amaze emyaka 12 ng'akulukuta omusaayi yamala n'akola ki? N'awonyezebwa. Amiina. Yawona kubanga yalina essuubi. Nagamba nti olunakoma bukomi ku lugoye lwa Yesu we bati nja kukala omusaayi guno. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Simanyi kikulukuto ki ky'olina munda mu ggwe, simanyi kikulukuto ki ekikulukuta mu ggwe, simanyi kikulukuto ki ekikulukuta ku mirimu gyo oba mu maka go, mu relationship zo, buli ky'otuusaako engalo simanyi kikulukuto kikusumbuwa, naye nzikiriza Katonda nti ekikulukuto ekyo kigenda kala mu kaseera kano kennyini. Simanyi kikulukuto ekibadde kikukulukusa amaziga mu maaso go. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Naye olwaleero Mukama akikuwadde kiikino, ogenda kala ekikulukuto ekibadde kikusumbuwa ebbanga. Mukama yeebazibwe.
omukyala singa teyalina ssuubi nagamba nti bwenkoma gumbi ku lugoye lwa Yesu we bati njakala ekikulukuto ekinkulukuseeko emyaka 12. Omukyala ono singa yali amaze okwezuula nga bukyali nagamba nti nga tasoose genda mu bafumu biki singa yali abikulibwa nga bukyali teyali maze na myaka egyo gyonna ng'akulukuta. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Naye yasooka kwesiga baana b'abantu. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Aleluya. Tulina okubeera nga essuubi tuliteeka eri Katonda kubanga yamalawo byonna, yawonya endwadde etawonyezeka. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Yasooka n'atwala ssente z'eri abantu n'atayinza kuwona n'akamu. Naye we yakyusa amaaso ge n'agamba kankakyusiza eri omulokozi wange yagenda okundokola mu kino ekizibu kye ndimu. Yawonyezebwa era n'akala ekikulukuto wennyini awo ne kikala. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Naawe olwaleero faini oli mulokole naye waliwo ekikyagaanye okukala mu ggwe ku bw'ebyo by'ogaaniddeko, olugambo lw'ogaaniddeko, obwenzi bw'ogaaniddeko, okwemulugunya abalokole ky'ekintu ekikyasinze okubeera nga kigaanye otukolera bye twetaaga. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Naye buli lw'onaakyuka n'odda mu bikolwa by'omwoyo n'otandika okugoberera ebikolwa ebyo, muganda wange togenda sigala kyekimu. Omukyala we yakyuka nava mu kwemulugunya n'agamba ssente zange zigenze mu bafumu, zigenze mu bantu, naye sikaze kikulukuto. Kankyuse amaaso eri omusajja ono n'ayambala essuubi n'okukkiriza nti weenaakoma ku lugoye lwe waliwo ekigenda okukala mu nze. Mukama yeebazibwe. Naawe ekyo ekikulukuto ekikukulukutamu mu ssaawa ya kaakano nzikiriza Katonda omulamu nti kigenda akala olwaleero, kigenda akala gye bujja, kigenda akala omwezi ogujja. Weetereeze, weekebere. Kiki ekyo ekikyagaanya ekikulukuto ky'okukala munda mu ggwe? Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Kuba bw'omala otereera n'oleka byonna by'obadde okola n'oyambala essuubi mu ggwe n'ogamba kati amaaso gange ngateese ku Katonda, Katonda asobolera ddala okyusa embeera. Omanye ebya Katonda byo bya mpola mpola naye ate nga byatandise okukolebwa osanyukira. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Omukazi yasanyuka olwo olunaku lwe yakala ekikulukuto, naye ng'ebbanga lyonna yali akaabidde entakera, ng'akaabye ebbanga ng'amaziga ge tegakala ku lw'omusaayi, nga n'abantu kati batandise omwewala olw'ekivundu kyali kimuvaamu. Naye we yakyusiza amaaso ge eri Katonda n'amukaabirira, Katonda yamukolera ebyekisa. Mukama yeebazibwe. Yamukolera ebyekisa era n'amuwonya. Naawe olwaleero kyusa amaaso go. Byonna ebibadde bikusibye, byonna by'obadde olowooza, by'obadde okyesigaliza, ebirowoozo ebibi, endowooza embi, okwemulugunya, enjogera embi, kebera akamwa ko. Bigambo ki by'oli kufulumya? Nga tonaayogera kigambo kikyamu, sooka weebuuze, naye kino ekigambo kye ngenda ofulumya kinaalisa kitya omuntu ono agenda okukiwulira? Naye singa nze gwe bagamba ekyo ekigambo kimpisa kitya? Toola embeera yo gwe nga bwe weewulira ogiteeke ku munno. Bw'onaagiteeka ku munno naawe n'olaba nga bwe kiruma, togenda kwogera bubi. Ekyo ekikulukuto kye kikyali mu bulamu bwo. Gamba Mukama akikaze. Olwaleero gambe Mukama enjogera embi leka ekale mu nze. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Okuduulira abantu leka kukale mu nze olwaleero. Haleluya. Simanyi njogera yo bw'oyogera otya. Simanyi kiki ekikyakulukuse mu ggwe ekigaanya okukaliira, ekikyagaanye okubeera ng'owona endwadde ekuluma buli olukya, ekikyagaanye omulimu gwo okubeera nga tegutereera, ekikyagaanye baboosi bo okubeera nga tebakusasula. Wezuule. Woneezuula onaalaba buli kimu nga kisimulukuka. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Nti Yesu n'amugamba nti olwanamunya lugamba nti oyo n'amufuluma emabega n'akoma ku lukugiro lw'olugoye lwe. Amangu ago ekikulukuto kye ne kikala era kyakaliira. Mukama yeebazibwe. Kubanga yayambala essuubi. Naawe olwaleero muganda ng'oli eyo yambala essuubi.
ekikulukuto ky'olina kikalire. Yambala essuubi. Promotion gy'oyagala ejja kukolera. Yambala essuubi. Eyo embeera ebadde egaanye egenda vaawo. Siibako, sabako. Mukama ajja kukolera ebyekisa. Tekijja kukala nga tosiibye. Ng'olifunkula mmere ng'ogamba nti njagala kino kiveewo. Weerumyeko mu nsi y'omubiri n'omwoyo. Mukama ajja kukolera ebyekisa. Nze omutwe guno gwonnumye nga ndi mu kusaba. Naye ngambye sijja kuvaamu oba nfa nga ndi mu kusiiba kanfe. Nyambadde okukkiriza. Naye kaakano sirina we mpulira nti oba waluma. Mukama mponyezza kubanga mbadde n'essuubi nti ndi mu maaso ge era sisobola kufa. Omutwe tegusobola kummalawo era guwonye mu linnya erya Yesu. Kyekikulukuta ekibadde kikulukuta mu nze nga mpulira omutima gwange guzitoye ng'ebirowoozo byagala kunzita. Naye ngambye Mukama ekikulukuto kyenina Mukama akikazizza. Ekitiibwa n'ettendo bimudire. Haleluya. Naawe yambala okukkiriza nga nze bwe nkwambadde. Ekikulukuto kyo kikale. Amiina. Gwe brother oli eyo yambala okukkiriza ssaawa yakakati. Ekyo ekikulukuto ekikulukuta mu gwe sikimanyi. Naye gamba Mukama oba wasobola okaza omukyala ekikulukuto mu ssaawa obusaawa mu ddakiika zaani kino ekizibu kyenina ekitasobola kuvaawo. Guno omutima ebirowoozo byenina ebitasobola kuvaawo zaani. Oli ye yali yaani nga bwe yali naawe bw'oli. Kati olwaleero yanjula ekikulukuto ekikuliko. Yanjula ensonga z'oli. Mukama agenda kukola obulungi. Mukama yeebazibwe. Sijja kgenda wala, simazeeyo ennyiriri zonna naye ojja kgenda maaso ng'osomawo. Mukama abawa omukisa, abakola obulungi. Mmanyi wali wagenda osimululwa mu evening glory eno. Ekitiibwa n'ettendo bimudire oyo asinga bonna. Mukama abakuume, musigale ne Yesu. Shalom.